Mama, nakugana okuyimba ennyimba z'oluzungu. Ezo ennyimba si za mutindo gwo. Ezo ennyimba z'abaana bawala abalabikako abasomi abanyirira. Mwe mwetaka kuyimba nnyimba za kibwetere simanyayo kyez'abalongozi olina okuyimba. Toddangamu olunaku n'olumu okuyimba n'ebiyimba by'oluzungu nja kutta. Ompulidde bulungi? Ompulidde? Ate Tatakimbwa akayimba kabadde kajja gy'oli. Nkusaba kunsonyiwa. Nja kukuba guno ebinnyo byemba. Kunkuba bita. Nja kusimula ebyo ebinnyo ebyo. Akayimba nange ndabika gambu nno simanya mukadde nti ate biki. Gwe andika mmanyiira. Ndi mundabirwamu nneeraba obulungi obundiko. Gwe kikazi gwe kooli kiddamu omulundi gwonna. Mukadde. Mbadde wano mundabirwamu. Ndi mukweraba nze zenna nnyirira masa. Naali badde abakazi abankwana be bazaala toto. Ab'oku TV. Nga be bankwana nze bbaawe. Neetulisizaako bbomu ne lumpamba. Wampamba buwambi era kimanye. Okubeera bufumbo naawe wamala kumpamba. Bwe kiba si kyekyo wamala kundoga ne munneegattira. Kasajja kato obulungi. Nze gulimu gwe ndiko gulida. Gulida. Nja kukuba ebyebimu. Naali badde nga abakazi abankwana be babaweereza ebintu ku TV. Mandi Radio Jasmine. Radio Jasmine. Jasmine. Yani omuyimbi ono. Lydia Jasmine. Nga yandiko gwe njagala. N'ekikazi kano kontuluku nyendole kompamba. Kituufu mwattu obulungi. Tatakimbwa nsaba kunsonyiwa. Okitunuuli. Siakuddamu kuyimba by'otayagala. Tobiddamu wano. Tatakimbwa n'ekirala. Mbadde nsaba. Tatakimbwa jjo wano n'adde nfunye omukisa okugenda okubeera metroni. Naye laba tetuli bagatte. Tatakimbwa nsaba kuntekako kumpeta nange mbeera omukyala ow'obuvunaanyizibwa. Agagalo kakulinga jalo ngateekako empeta yize. Tatakimbwa obugalo bwange. Nja kukuba ebyebigalo kirina ekatale ng'ani akwambaza empeta gwe. Ng'ani akuteekako empeta. Bubi nnyo omukole mutya. Kale nammwe mugyebale. Taata bano tebakwasa miki. Tebakwasa miki. Agale temumwasamira. Twagala kuyitira mu nsonga zaffe ssebo. Nga nze kansala nze gwe mwalonda meeya. Akati nga ffe ab'ekitongole ekya People's Union tuzze tutambula ku kyalo kino nga tuwandiika abantu nga tubabuuza ki kye balifa tebeerabidde. Ki kye balifa tebeerabidde kati nga gwe Tatakimbwa ki kyolifa teweerabidde. Bano batambula babuuza abantu nga bamugenda bababuuza kiki olifa teweerabidde kati kale wekiba nga kyali kizibu nga bakuwa ku kirabo wekiba nga kyali ku ssanyu nga bakusanyukirako nga bakuwa ebito weebityo mu bulamu bwo butuufu kyo tolina bw'osobola omanyi nga alwawo okutemula abantu so akutemula sitemula ddiini. Kati Tatakimbwa ki kyolifa teweerabidde. Kyendifa seerabidde. Olunaku lwe nasooka okwegadanga. Oba nali mu kyakusatu. Ebyosanyazo ne katambula nzenna. Omubiri ne guyingira mu byosanyalaze. Nala ne mulyenga ebintu byonna biba.